Yes, kansubire nti muli bulungi. Amanya n'eddoboozi bampita Calvin Kayanja. Ndi musanyufu okubeera ne Muzeeyi olwaleero. Muzeeyi we twogerera nze amulina. Mukiwulira bulungi, Muzeeyi obulamu bugamba ki? Obulamu bweyagala. Buli kimu kitambula bulungi. Mwatu TV jebi supermani yakikoze. Kubanga supermani yabanga nti akasusu kokka. Nange nkalaba. Yeye yagolodde n'ebinywa kati ne mukubuka. Abantu bagamba nti Muzeeyi ate yatuusa atya? Gw'owulira nti emibiri gyonna misuba gitambula bulungi. Flexible. Kale kanebazeemu akensuso supermani ya. Kuba Muzeeyi bw'abaaga nti ebinywa. Kuba Muzeeyi tusaba abantu mubeereyo mu kyalo temukola dduyiro kati akasusu kakyuseeko. Supermani yatukuwaawo credit yawo kuba ndi Muzeeyi alabika bw'ati. Ani akwambaza olwaleero Muzeeyi? Era anyambaza ye jebi. Jebi? Teyiradi fashion. Jebi teyiradi fashion ono gwe bagamba akola engoye ez'omutindo. Engoye ez'omutindo. Kankwebazeemu naawe akensuso. Era kati gw'olaba gw'ebiko. Si bwenazze naye munaawe ate bwenaddayo bajja kuluza obaawono mulala. Kitufu kubanga nange ndabye mbuzaabuza ono Jemba waffe ow'ebirango kubanga nange mbuzaabuzizaamu nti ono Jemba waffe ow'ebirango oba ati ono Kampala edition era omukyala ajja kulowooza nti ono ninayo omukazi omulala nti ono waffe mulala sooka nebazeemu Jebi Tailored Fashions mwebale okulaba nti Muzeeyi mumuteeka ku mutindo ono si ye Muzeeyi ate owa omukyala ono mulalamu alimu olusupermani okuba nti akoleddwako kasikini kasawuna wakawulidde otya ng'otuuseeyo era na katika asigadde ye Muzeeyi nakulabye n'ekyala n'entyamu naye ka twebaza aba Mwatu TV muyitirivu okuba nti buli omu yenna akwataganya mu buli wamu buli omu yenna n'asobola okulaba buli muntu asobola okundaba n'asobola okulaba era naawe ondabiddawo ku Mwatu TV oyo nimanya nti Muzeeyi gyali ate era ne the final channel ekoze omulimu gw'amaanyi bonna bakozi omanyize njagala nnyo Muzeeyi njagala nnyo okwebaza abantu ababeereddewo omuntu mumbeera yonna era bonnaabo bonna abaliwo kuba nkulaba ku kyano nyingi Uganda byogere the final channel n'obanga kuba nti olwo ate bwe twazirunda Uganda byogere kubanga bwe tuva nze nva wano onetuuka nze olwo twanikira ku nze otuuke ewe gy'abeera muli bakukyalo kimu n'eggombolola limu ekituufu ekyo era kikulu nnyo omukulu tebandeke MP omukulu tebandeke ye MP nabalaba mukolagana era ye yasooka ettafaali erya seminti ensawo ekkumi n'okundabisa ku ssimu gye nali ndaba obulabi nga tubwogera nga bandabira ku masaati sikyalabirwa ku saati oba ku masaati kati Muzeeyi si wa saati ono Muzeeyi mulala tebandeke Charles MP bali kankwebaze nnyo weebale kuyimirira na Muzeeyi ffe tusiima era yatandika omulimu guno omulimu ogwo ogw'okulaba nti ennyumba ebaako wetuuka okiwulira nakulabako n'emupi kiwanuka oyo era tebandeke bwajja ndoozi engeri gye babeera obumugamba mulanogoosa piki bagamba yakusuubiza omuzindalo gwatuuka sebo seminti ensawa 16 zo zatuuka nampa ne ku bitabo abaana ab'essomero babeere nga batandiikiriza era n'agabirako n'ekyalo naye mbu yali afaayo natusuubiza omuzindaalo ogwo tegunaba kutuuka nekyo tumusaba tumujjukiza nagwe gutuuke era manya gujja kutuuka onalebo w'ekitiibwa tweyanza nnyo ensawo za seminti zaali meka zaali kumi okuba nti wateekako ettafaali eryo ddene nnyo zaali 16 kuba tebandeke yaleete kumi so mukulu kiwanuka ebiyonalemo yaleeta 16 twebaza nnyo bwekwatira ku taata waffe ennyumba ye n'ebaako wetuuka omulimu gwe tuliko olwaleero gwakulaba nti ennyumba ya Muzeeyi ebaako wetuuka tusookera ddala okwebaza abo bonna abalina ettafaali lye wakola bangi nnyo abaleeta tayirozi n'ebira tetuyinza babuusa maaso abatayirozi abo sikyakutuukira mukawo neera newabaawo nebandetera tv nesola n'ebirala bangi mulimu n'abaasaba obusabye essaala n'oli yasheyalinga n'oli n'atambuza so bantu bangi abalina kye bagasseeko mwebale nnyo era nakwebalizaako kwoyo abaleese kubanga naye abaatume asanyuse mu ngeri y'emu ntegeeza bwenabanti sebo webalirekera okutuddukirira nga kiringanga abatambuza ebigere nga mugendako okutiika emmotoka n'ababeerawo nga beebaza abazuza abo bonna n'abakutte mu nsawo bonna baba babeebaza kituufu ekitegeeza Muzeeyi gwe ngamba nti the final channel weebale ku lwa supermani ya n'ebirala bonna bonna abakoze omulimu guno
Osanyu kanyoti mba nsimye. Baino chano. Inzo kusanyu kubo buta sanyu kwa kubo. What? Inzo kusanyu kubo buta sanyu kwa kubo. Osanyu kanyo kuruwa Superman yono. Oyo nyo. Eh? Amani yonyo. Ya yonu kati. Eh? Gora baba nani. Nilete ira dijembi. Evi chua, evi nyo habi yeko. Mwatu TV. So, mwenawa media, hawa kuwata muzei, ni mumu jeje, mumu je, ni mumu leta mwanuwari, uruwari, beba zanyo. Mwatu TV na hawa lalabanji mukozo mulimu guamani. Nekoshe ya ringa, nola iki inga, na mwabasabila muzei sala. Uruwari lo muzei nzamu lina, elango mulimu kwe tuliko, kwa kulaba nje nyumba ye, eyo mucharo. Mchari jembele la jemsula. Jabela. Yere nyumba mwemba. Yere niketi ni musei yere ntiselebu. Iye ntiselebu. Mwemba. Siri ya kaya ntiselebu ngatabe la mbu nyumba yumba. Nyumba yumba. Sika seleke burungi. Namadilisa temuli. Mwemba selebu. Yereba nyumba. Chekola. Katiso musei njaka lotu nyonyole. Nyumba yene tusewa iranze ntani kidewa. Kati. Pastor Ujimbo. Ya pima enziki na madilisa na nagamba kumugandike mizi wiki ila tulida kakati chisigade omri mkukolewa ila etafari jenaze jenaje wa mkulu wano jebi jebi Supermani yono ya petugenzo kufuwa yu ili ya batali soko kole ya tuwaga kule wa bakomi na tuka tubuda bakomiewa chitakeza Supermani yono mulimu guno ya kutambuza gulinakowe guli ila na agamba ya tuwa kutusega gulinakowe mende kukugila sina ila nyongire muamani nyongire muamani nga kukama jiba na Uganda tetuwa kie Supermani ya mula la wabela wawa nunaganto ya Supermani ya mshuwa mzada tele ya itafwani disingia dalili Chitegeza kati bali ku plaster. Ah, bali ku kutungilira. Bali ku kutungilira. Webava ako cha plaster. Plaster. Ensawo ya yomusenyu egula sente meka. Emotoka yomusenyu trip. Emtwala mukage wafu ya limchalo. Egula trip mukage. Emitwala anage nina mu nsawo ya geiza kugulira trip meka. Ati Ziba munana. Soka ti muzee inze omusenyu muzee tripu munana. Nomitwalo kumi, gana abili, gana asatu, gana ana. Wanaibana zeze kaga wana isigaza kubara. Abalababa nazimara mumazi. Samu zei, akaseta ako. Mutima murungi, nze nkwagala nnyo, era bwe nakulaba, ne ngamba abakulu bano bakunde etere wano, nkuwe obuyambi bwange obwo. Musajyo wa Supermania atali nima kumuzimbira nyumba where of which chetuetaga chegeza te byabadde bigendererwa bibi bya kumusula ochitegedde atira mugiri yemu yaba
yabadde yakamala okunyonyola nga okunyonyola ebinywa bino kubikolola nga anyambaziza yunifoomu yeti nabadde enfudde abaana bwe bankwatidde nga balowooza kirala kale ate mu ngeri emu no mu kibuga namu abaana bange inamu baganda bange bwe bakasuseewo dda ne bakiraba bubi naga ekintu ekyo tekikutyoboole kubanga n'ekyabalo kyenabadde nakyo nga bakuba ebifaananyi wano kiraga kikirala Mateka kwa mwaya, ya wadampe weta. Ni wale wote. Nibagenda okukola kiti tubitegeera awo naye nga bwe twabadde bwe tutyo so ebigendererwa byakatambi akakafulumye nina ekibuuzo zandero da final channel akatambi muzee yonyonyodde okusinza akatambi akatambudde abantu balowooza bavuddeyo mu kyalo bagamba mwakoze ensobi okujja muzee mu kyalo nemuleeta mu kibuga nyonyola abantu wavuddeyo mu kyalo oba ojja mu kibuga n'oddayo mu kyalo nkiringako naba big boys bange era ne kusawa yaleero omukulu ono big boy kayanjanyo kalubini kayanja kyankoledde akikoledde wano ng'alumiddwa era kyagenda okukola n'ennyumba takikoze nti bamukuulidde buli yabadde akiraba bwefaanana kati nga nzija n'enkola bino era nenzira era nkakasa bwembawa nzira y'obusi era nawali bwe nali gwe nava wali naddeyo saabira mu kibugamu mulala ngamba nga otegudde bajja kutegula nze nedda Supermani yakozeeko ebinywa abamu bafunye okweraliikirira nti muzee amagumba gati asobola okweta nnyonnyola abantu amagumba onazaako bunaza kubanga eri gye twabadde ebyuma bingi ebikugira bakuteekayo eri ebimu ebyo ebikyafu ne bifuluma n'obeera nga tozeeyo bulungi era essaawa eno eno negye buvuddeko kubanga oli mwana nsera naye bwe nzira y'ebinywa tebinnyumisa Kubera okwesanyusa
Eh, kuba ndi kola mukano. Mzee nzamulina. Kaya yoke lukukuli mulanga na wacha siga deyo wa korenga wa mkozi. Wango kufipo. Ne mudo kanya gara. Ne piti piti. Chakubanti abako byafuna mu nsonga eno. Nenga bwe mmanyi nti buli kimu kibaamu ebigenda obubi oba obulungi. Naye amakulu tulabe muze ebiki byafunye mu nsonga eno. Kyekituufu. So mbaagala nnyo. Naye ng'ate ndi wadde tebananda nga balowooza nagw abali ababikolako. Naye bwe tutuuse ku kino ate n'ekyolwaleero n'ekyenalyeno wasa. Ani? Supermania. Kena chenu kino kati kiendi kwa wana. Banji baja kujeramba sababa je. Nchani uwe la uwe. Nisi kuanga. Nyeti kama kukubwa chimana? Kukubwa. Ani kukubwa mama anji nuogwa nuwe lango uli kuseti baka. Yeah. So what do I need to buse chilala? Kana infuna nuoku nyonyorua. Okuva eri. Abakulu abamu nga abaganda byogere ne final channel ne banyinyonyola nti wabadde problem mu bakwata live videos omanyi bwe baba abantu nga ba broadcasting live mubamu ebintu ebiyitira kubanga bafuna budde bukolaki busala n'ebigendererwa byekyo tebyabadde ekyo kubanga muzeeyi byanyinyonyodde nti omusajja wa supermania atalima kumuzimbira nyumba weerovu ekyo kyetwetaaga Chegeza tebiaba debigende rwabibi bia kumusula. Ochegede atira mungeri yemu. Yabade yakamara okunyonyole nga okunyonyole ebinywa bino kubikolola. Eh. Nga anyamba zisa uniform yeti nabade mvudi. Abana we bankwatide.